Haleluya, haleluya, mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe, Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Mutuuke, mutuuke, mujje, tushyalinge ku kigambo kya Katonda olunaku olwaleero, mu linnya lya Mukama waffe, Yesu. Amiina. Mukama yebazibwe nnyo, ndowooza tutandikire wano olunaku olwaleero. Njagala okwebaza Katonda ate era atusobozesezza okudda olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Akubuuzaako ye nze omubuulizi w'enjiri Leonard Lwanyaga, nze ntudde wano olwaleero okwogerako naawe ekigambo kya Katonda. Oboolyawo tunaweebwa omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olwaleero tugenda kutunuulira ekigambo kya Katonda. Mbadde mpitaayita ne nsanga ka vidiyo ka muganda wange omu abadde akaaba ng'ayita mu mbeera etali nnungi emunyigirizza okutuuka ku kisenge. N'atuuka ekiseera n'agamba, naye lwaki Mukama tokomawo n'ontwala butwazi? Nga mbonyeebonye, nga ndabye ennaku mu nsi muno, lwaki Yesu todda olwaleero n'ontwala? Naye ate munnange, ekyo nno ffenna twandikyagadde, naye ekikulu bw'akomerawo wano olwaleero tugenda naye. Ekyo kye kibuuzo ekisooka. Muganda wange yenna mwannyinaze ng'oli eyo nga tonnaba kusaba ssaala eyo, sooka otunule, weekube ttooki munda mu ggwe, omanye nti bw'akomawo olwaleero ŋŋenda. Bwadda leero ŋŋenda, naasobola okugenda. Amiina. Kale n'olwekyo ebigambo bya muganda wange oyo binkutteko nnyo, binkwatiddeko ddala, ate era bibadde bikwasa ennaku weewaawo. If God, why evil? Bw'abanga Katonda, lwaki obubi bweyongera buli lukya? Lwaki okubonaabona kweyongera buli lukya bw'abanga Katonda? Kakati waliwo kye tuyita omwana w'omuntu bw'amala okuteekebwa ku nsi kuno aweebwa omukisa ogw'okuexperiensinga obulamu. Katonda bw'akuwa omukisa gw'okuexperiensinga obulamu n'akulekera kye tuyita free will. Free will ffenna ffenna mwe tusinziira, wiirwa eno etuvuga n'etutwala ng'etujja mu kubeerawo kwa Katonda. Free will ekuvuga n'ekutwala n'ekujja mu wiiru ya Katonda, kubanga Mukama yatuwa olukusa oba olukisa okuexperiensinga obulamu bwa wano obw'oku nsi. Kati free will eyo gyatulekera, human will yegenda okuvuga omwana w'omuntu emujje mu wiiru ya Katonda. Sometimes tukola ebintu nga tulowooza tukola bituufu naye ate nga tuli mu bikyamu. Lwaki? Kubanga ye Katonda ayimiridde mu butuukirivu na butukuvu gy'ayimiridde. Mukama ayimiridde eri mu butuukirivu gy'atuula, mu butukuvu gy'atuula. Kati Katonda owaffe bw'abanga atuula mu butukuvu, kati free will eno eyatuweebwa ffe abaana b'abantu etuvuga n'etujja mu wiiru ya Katonda. Omuntu buli lw'ava mu wiiru ya Katonda n'ayingira mu wiiru ye, aba ayingidde awatali watukuvu, kubanga Katonda atuula watukuvu. Wiiru ya Katonda ekuvuga ng'ekutwala wali awatukuvu.
obeere omutuukirivu osobole okubeera mu nsi eyo ey'obutuukirivu. Naye free will eno eyatulekerwa tugikozesezza bubi, twesaliddewo bubi kubanga tetumanyi kusalawo. Omwana w'omuntu tamanyi kusalawo, omwana w'omuntu asalawo bubi. Ky'ova olaba omwana w'omuntu bw'asalawo okulokoka aba asazeewo bulungi. Otandika okulaba ensi nga ya njawulo, otandika okulaba ebintu byonna byonna nga bya njawulo nnyo, otandika okulaba obubi n'amaaso go ag'omubiri n'ag'omwoyo ng'obulabwa nti obwo bubi. Otandika okumanya ekibi kyekki n'obulungi bwe buliwa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kakati free will ekujja mu wiiru ya Katonda n'oyingira mu nsi ye ey'okusalawo okwo. Kakati ensi ye ey'okusalawo okwo y'ensi ejjudde expectations. Nina abantu be nnali njogera nabo ne mbagamba nti we are living in a life of expectations. We are not living a real life, a godly life. Tetulivinga bulamu bwa Katonda. Tulivinga bulamu bwa kwesuubiriza. Nze njagala kubeera bwenti. Nze njagala kubeera bwenti. Nze njagala kufuuka bwenti. Nze njagala kuba na kino. Nze njagala mbeere bwenti. Amina. Tulivinga bulamu bwa kwesuubiriza suubiriza. Naye obulamu obwa ddala bwe bulamu obwo obwa Katonda. Kubanga Katonda atandika bw'oyingira mu kubeerawo kwe oba mu wiiru ye mu kwagala kwe, atandika okukusalirawo obulamu bw'ogenda okulivinga. Obulamu Katonda bw'akusaliddewo okulivinga bwe bulamu obwa ddala. Mu Yeremiya Bayibuli egamba nti ebirowoozo bye mbalowooleza birowoozo bya bulungi si bya bubi. Y'alina ebirowoozo ebirungi gye tuli. Gw'oyinza okuba olowooza nti ebirowoozo bye weeyinako by'ebyobulungi, naye nedda. Ebirowoozo Katonda by'akuyinako bye bisinga okuba eby'obulungi. Njagala nkulage nti gwe bye weesuubiriza, weesuubiriza kulaba ng'oyita mu bulamu buno obwa wano ku nsi. Amiina. Oyagala ofuba nnyo nnyo okulaba nga wano ku nsi obeera bulungi. Era ye life of expectations gye tulivinga ffenna. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Ndowooza ntegeerekeka. Nkugambye nti free will eyatulekerwa oba eyatuweebwa etuvuga ng'etujja mu kubeerawo kwa Katonda. Kati okusalawo okwo mu bulamu buno oba okusalawo okwo kw'ogenda okusalirawo obulamu bwo ggwe nga ggwe ku lulwo kugenda kukujja mu kusalawo kwa Katonda. Kakati okusalawo okwo ne kukuvuga ne kukutwala mu nsi etali ya bwa Katonda. Mu nsi eno etali ya bwa Katonda wajjudde ennaku, wajjudde ebiwoobe, wajjudde okukaaba, wajjudde okulaba ennaku. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Kati buli lw'onoogenda nga weesalirawo obulamu bw'ogenda okulivinga, gy'ogenda okukoma okwesalirawo obubi. Katonda agenda kutuuka akuleke agambe nti nno nkutadde kubanga waweebwa omukisa okukozesa free will ng'ekuvuga yayina kukutwala mu wiiru ya Katonda. Okusalawo kwaffe kuyina tuvuga nga kututwala mu kusalawo kwa Katonda, mu wiiru ya Katonda. Kubanga mu wiiru ya Katonda we wajjudde obulamu obweyagaza, obulamu obwa ddala buli eno mu kusalawo kwa Katonda. Into God's will. Amina. Katonda ky'ayagala kyeki? Oba ky'ayayanira kyeki? Genda mu kitabo kya Yokaana essuula ey'omukaaga n'olunyiriri olw'asatu mu omunaana mpaka ku lunyiriri olw'ana. Yokaana mukaaga asatu mu munaana
mpaka ku lunyiri olw'amakumi ana. Kuno kwe kusalawo kwe kwagala kwa Katonda. Katusomeyo. Bayibuli egamba bw'eti. Kubanga saava mu ggulu kukola kye njagala nze, wabula oli eyantuma ky'ayagala. The will of God. Into God's will. Yajja kukola kwagala kwa Katonda Mukama waffe Yesu Kristo. Kwe kuliwa. Asatu mwenda. Eyantuma ky'ayagala kino. Mubonna be yampa aleme okumbula n'omu naye muzuukirize ku lunaku olw'enkomerero. Haleluya. Eno ye wiru ya Katonda. Kwe kwagala kwa Katonda. Nti bw'onoosalawo obulungi. Kuno okusalawo kwe kugenda kuvuganga kutwala mu wiru ya Katonda. Wiru ya Katonda ayagala obeere n'obulamu obweyagaza. Ayagala obeere n'obulamu obutaggwaawo. Ayagala olivinga obulamu obweyagaza wano ku nsi. Ate owangule n'obulamu obw'eggulu. Okwo kwe kwagala kwa Katonda. Kati okusalawo kwaffe oba free will eno gye twalekerwa. Etuvuga ng'etujja mu kakisa Katonda ke yatuwaako okuwangula obulamu obutaggwaawo. Erinnya lya Mukama lyebaziwe. Etuvuga ng'etujjayo. Tuvaayo tuviirayo ddala. Amiina. Kati at the end of the day, ojja kumaliriza ng'okusalawo kukwosazeewo kukujje mu kubeerawo kwa Katonda. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Amiina. Kakati muganda wange oyo abadde yeebuuza Mukama, nze nga mbonyebonye, nga ndabye ennaku ku nsi, siina ayamba, w'amaziga nga kabi okuva lwe nazaalibwa, nakati nkyakaaba maziga. Amiina. Okubonaabona mbonyebonye okuva lwe nazaalibwa, nakati nkyakaaba, nakati nkyabonaabona, buli kyengezaako kye kigaana. Buli ngenze ku kyeyo bigaanye, nkomyewo ewaka bigaanye, obulamu buganidde ddala completely. Mukama lwaki tokomawo enkya n'ontwala. Kakati bw'otuukanga mu ssaala eyo, mwana wa Katonda njagala nkuwa amagezi. Ddira okusalawo okwo okw'obuntu Katonda kwe yakulekera, okusalewo ng'okuyingiza mu kwagala kwa Katonda. Amiina. Okusalawo okwo kunoleka kukuvuge nga okutwala mu kwagala kwa Katonda. Ogenda kulivingirayo obulamu obweyagaza. Njagala nkubuulire. Obulamu obwange ndowooza it's an example. Buyinza okuba bulamu bwa kyakulabirako. Naalituuse nange natuuka kwa kaseera eyessaala ne njagala okugisaba. Okubonaabona nga kufuuse okubonaabona. Nalivinga obulamu obutaliimu wadde essanyu, obutaliimu wadde okumwenya, obutaliimu wadde okulya emmere n'okkuta. Naye natuuka ekiseera ne nzirira okusalawo kwange ne kunvuga nga kuntwala mu kusalawo kwa Katonda. Era bwe natuukayo, Katonda gy'abeera mu butuukirivu, mu butukuvu, mu kwagala kwe bwe natuukayo mu kwagala kwa Katonda, ne ntandika okulaba ensi nga ya njawulo. Ne ntandika okulaba nga ku nsi tekuli kubonaabona. Amiina. Okubonaabona kwe togenda kuddamu kulaba, ogenda kutandika okulaba ebintu mu ndaba ey'enjawulo. Ogenda kutandika okulaba ebintu nga tokyayina kyotya, nga tokyakangibwa, nga tokyatiisibwa tiisibwa na mbeera. Kubanga olivinga obulamu obuli mu kusalawo kwa Katonda. Erinnya lya Mukama lyebaziwe nnyo. Njagala tugendeko mu kitabo kya Yobu. Yobu essuula ya 38. Yobu 38 n'olunyiriri tugenda kubeera, tutandikire ku lunyiriri olw'okusatu. Bayibuli egamba bw'eti, nti kale nno weesibe ekimyu ng'omusajja, kubanga nnaakubuuza naawe onziremu. Njagala owulirize ono Katonda ayogera ne Yobu. Yobu ng'amaze okulaba embeera. Yobu ng'atandise naye okwagala okusaba essaala ya muganda wange gy'abadde asaba. Nti Mukama bw'okomawo n'ontwala,
wano ku nsi biganye okubonaabona ku mbonyeebonye ekimala biganye. Yubu Katonda amuyita n'amugamba jangu wano, n'amugamba ngenda kukuba akabuuzo naye bwo njagala wenyweze kubanga akabuuzo akajja si kabuuzo kangu. Bayibuli egamba etya? Olunyiriri olwokuna Yubu 38:4 egamba bw'eti, wali ludda wa bwe nassaawo emisingi gy'ensi? Yatula obanga olina okutegeera. Wulira ekibuuzo Katonda ky'abuuza Yubu. Njagala ongendere mu Bayibuli y'Oluzungu. Bayibuli y'Oluzungu egamba nti where were you when I laid the foundations of the earth? Tell me if you know so much. Amina. Katonda abuuza Yubu akabuuzo nti wali ludda wanga nteekawo ensi eno, gwali eyali mu complaininga. Kino kiganye, kiri kiganye. Obulamu bulinemye, obulamu bukoze bwe buti. Okaabye amaziga gonna aga buli kala, Mukama akubuuza bwe nnali nteekawo ensi eno wali ludda wa? Abuuza Yubu, bwe nnali nteekawo ensi eno gwe wamala okuteesa nange nti kola kino, lwaki? Lwaki yamubuuza ekibuuzo ekifaananako bwe kityo? Kubanga yali ayagala Yubu akakkane alindirire Katonda ky'agenda okuddamu okukola. Akakkane alindirire Katonda ky'agenda okukola. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Katonda akuba Yubu akabuuzo. Amubuuza wali ludda wa? Nga nteekawo emisingi gy'ensi. Mbuulira bw'oba ng'olina okutegeera. Mbuulira bw'oba ng'omanyi wali ludda wa bwe nanyweza emisingi gy'ensi. Mukama yeebazibwe. Kitegeeza nti Yubu yalina kusirika n'alindirira Katonda kiki ky'azzaako. Naawe njagala okkakkane olindirire Katonda kiki ky'azzaako. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bw'onookola bw'otyo n'olindirira Mukama kiki ky'azzaako, ogenda kulaba obuwanguzi, ogenda kuyingira mu nsi ey'okuwangula. Njagala okukoma wano onaku olwaleero. Mukama abampeere nnyo omukisa. Amiina. Nsigadde nze mbuulizi w'enjiri Leonard Lwanyaga. Mukama abampeere omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Musule bulungi. Njagala kusabira mwenna abali ku byeyo, abali ku mirimu egy'enjawulo, Mukama atuukirize okuyaayana kw'emitima gyammwe mu linnya lya Yesu. Amiina.